ekituwaliriza lwa mbeera tulaba ebirungi bingi nnyo pulezidenti Museveni by'akoze tukooye nnyino tukuba emboka ez'obwere nga batulimbanga byabufuzi batukuba tiyagaasi bakuba abantu baffe ne bafa nga tewali yadde mubaka n'omu avuddeyo okujja tubaako kyatugamba naye we twafuna nnyo eddoboozi okuva mu NRM ne batunyonyola ne tulaba ekituufu tuzze wano olwaleero kulayira tutuuse tuliba NRM Birimu district yeyeru.